give us basically the grounds that the base going to apply for bail, because we understand that it is the same basis that the bail has been granted. So it will be taken as a broad. Today here at Uganda Road Court, we were able to secure bail for Honorable Sajjirinya Muhammad in respect to the charge of incitement to violence, and some of the grounds that court considered as follows. One, that the accused person was charged with, is being charged with an offense that is made by the High Court. No, let me just. Yeah, today here at Uganda Road Court, we managed to secure bail for Honorable Sajjirinya Muhammad in respect to the offense of incitement to violence, and the grounds that this court considered. First, that the accused person is being charged with an offense that is bailable by court. This offense of incitement to violence being a misdemeanor and not a felony, court saw it fit that it has jurisdiction to grant bail. Secondly, that the accused person being just a suspect and an accused person who has not yet been convicted, evidence has to first be adduced. So the fact that we have to respect the presumption of innocence and the Constitution of the Republic of Uganda, court said it's mandatory and it's incumbent that the accused person be given bail. And also the sureties that the accused person presented, court felt that these people are substantial, they are friends who are not the accused person, and they are going to ensure that the accused person reports back to court. But also court considered the fact of the accused's illness and sickness, and court even said that it was in that court that the accused person displayed a routine foot that everyone was able to witness, and that prison has on several occasions failed to produce Sajjirinya Muhammad over illnesses. So they could not now turn back and say that the issue of illness needs no medical documents to first be adduced. So court said that it has noted the fact that Honorable Sajjirinya Muhammad is visibly ill. Any person can see that he is ill, and that is one of the grounds that court looked at and said that let this person be given bail. And also being a responsible member of the community and an MP was also considered, because it shows that he will not abscond in addition to the sureties that he was presented to court. So court finally gave bail of 1 million cash and then 10 million non-cash to the sureties that were presented, who were two. That was Babonza Thomas and Ariho, that were able to be sureties. And then court has fixed this case for hearing on 22nd December at 9 a.m. Does this lessen on your burden as the defense lawyers in relation to applying for bail? Because we understand he has many files which has not been given bail on. What do you say about that? No, each court considers each bail application on its own merits. And court has looked at this file and said, no, the person has satisfied all the grounds for bail, and it has discharged its duty. So it is not a must that when someone has other pending charges in other courts, they cannot be given bail. So we know that we have secured the bail in this matter, and we are going to go on and follow up with other charges in other courts to see if we are securing bail on those other files where bail has been denied. Olunaku lwa leero wano ku Buganda Road Court tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza omubaka Robert wano ku Buganda Road Court olunaku olwaleero tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza okuba nti omubaka Sajjirinya Muhammad yeeyimirirwa mu musango ogwamuggulwako ogwogamba nti yakuma omuliro mu bantu bwe yagenda ku fans page ye Sajjirinya Muhammad fans page nti n'agamba nti abo bonna abatiisatiisa okutta Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ekinaabatuukako kisinga ekyo ekyatuuka e Rwanda mu genocide. N'olwekyo kooti ekkiriza nti mu musango ogwo kaweebwe bail abeere nga yeeyimirirwa, era olunaku olwaleero kooti ekkiriza n'emutta ku kakalu ka kooti akakadde kamu ak'okusasula mu buliwo. Wabula abazze okumweyimirira kooti ebataddeko miliyoni 10 ezitali za buliwo, era omuwaabi wa gavumenti ategeezezza nti emisango gino gimaze okunoonyerezebwako obujulizi bwe buli, era kooti n'egamba nti nga 22 Desemba emisango egenda kutandika okuwulirwa. Wabula ezimu ku nsonga kooti zasinziddeko okuwa omubaka Sajjirinya okweyimirirwa kwe kuba nti nno kooti naye etegeezezza nti Sajjirinya Muhammad ne waba kati taleese empapula za bulwadde, ensi yonna esobola okukiraba nti mulwadde,
era ne mu kkooti abadde ng'alaga ekigere ekivunda era ne prison eremereddwa emirundi mingi omuleeta mu kkooti ng'egamba nti mulwadde. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti omuwala wa gavumenti abadde tayinza kwekwasa nsonga yagamba nti tewali medical reports kugamba nti Ssegirinya si mulwadde olwokubanga talese medical reports. So kkooti nekkiriza nti n'omwana omuto asobola okukiraba nti oli mulwadde ensonga y'obulwadde enkulu nnyo era n'agamba yemu kusobola kiyakkiriza abeere nga ateebwa ku bbeeyi. Ensonga ey'okubiri kkooti gyetunuulidde gavumenti abalima baleese okumwemirira abantu babuvunaanyizibwa bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe bajja kakasa nti ajja mu kkooti era nga kwabo tubaddeko ne bagonza Thomas netubeerako ne Apollo Ariho abamweyimiridde. So ensonga endala kkooti negamba nti omuntu omutasingisibwangako musango gwonna gukwata ku byakwekalakaasa n'olwekyo tewali bujulizi bwonna bulaga nti yali ajemeddeko ekiragiro kya kkooti ng'ateereddwa n'olwekyo ateebwe agende ebweru asobole okusigala ng'awoza ng'ava ebweru kubanga emisango giba gisigadde wekiri. Ate negamba nti omuntu yenna bw'abeera ng'akwatiddwa poliisi n'aleetebwa mu kkooti abeera ateeberezebwa buteeberezebwa paka ng'obujulizi buleeteddwa. So obujulizi mu musango guno tebunnaleetebwa obukakasa nti yazza omusango ogwo. So n'olwekyo kkooti negamba nti afulume ebweru abeere ng'awoza ng'ava ebweru kuba ensonga ezo ate ng'alina ddembe okusaba kkooti kubanga emwenyi yeeyimirirwa. Kino kina then nekirala kino kirina gye kibayambyeko ne fayinizi endala zatanaba kuweebwako beyiri. Kkooti eragidde nti akakadde kamu kabasasulako obuliwo mu bbanka okusobola okuba nti ateebwa kweno beyiri ate abamweyimiridde n'abagamba abeere nga basasula miliyoni 10 naye nga zo si za buliwo wabula ekyokuba nti alina waliwo emisango emirala egimuvunaanibwa mu makooti amalala ffe nga bannamateeka kiba kituwewula bwe tubanga mu kkooti emu ensonga eyo tugimaliriza tembakola zesiredde wabula obuvunaanyizibwa bwaffe twongerayo kulaba nti neziri fayiro endala beero gye yammibwa oba gyekyagaluddwa okumuwa tukola amagezi gonna agayita mu mateeka okulaba nti ate nazo zifuna release orders ezo omuntu waffe abeere ng'ali free. Mpaka kabayiteko amanya gange nze kansala Bagonza Thomas kikirira mu kaguwandiika Kawempe olunaku olwo twebaza kkooti okuba nti omulamuzi atuddemu n'alaba nga kyetaagisa Ssegirinya okulonde era mu nteekateeka eno ey'okulabika nti twongera okulwanira omubaka Ssegirinya ffe nga abakulembeze ba Kawempe twasazeewo tuteeketeeke kye twayise Ssegirinya Muhammad Charity-Ram. Emisinde gino gigendereddwa okulabika nti twongera okulaga emirimu gy'abadde akola mu constituency era ekigendera kyadde kulabika nti tutaasa abaana nga Davis Mayinja n'abalala emirimu gy'abadde akola kati takyasobola gikola olw'okuba yagulwako emisango egyekuusa kubaekuze n'okutta. So nga abakulembeze tukubira omulanga ensi yonna nti essaawa yonna tugenda kubategeeza tuyinza n'okuteekawo kits entonotono ez'okufuukirwamu naye ng'ekigendera kyekwongera kulaga nti Ssegirinya emirimu gye yakola takyasobola gikola olw'ensonga nti musibe ali mu nkomo era tujja nakozesa omukisa ogwo twongere okwekalakasa mirembe nga tulaga obutali mativu emisango gino egikyamukumidde mu kkomera gyali mukuvumbira ko ne Honorable Alan Ssewanyana n'abasibe b'obufuzi bonna. So awadde ku the update katubasiibule obudde buno kubanga ate tuddamu edda mwebale nnyo bale musabira gwa Buganda Road omusango gwo tumaze okubeera nga tuguwangula ate katulinde ogw'e Masaka.